Alpha Adi TV ujimbaniza kade kano mwasuza mutia mwasivyo mutia ngena kuba sabamu subscribe inga da mnigene kade ama uli aga trending kade kano ama uli aga aji muzera aji muzera agambi wa okusobya kumwana we awa kumwala we awa miaka 14 gakuta wansi ne waguru wabula information etambula yaba gamba ati koti evimu kulandaza evimu kulandaga ajikira aji ati yaba data dewe mbeera gagama anti omwami onti afune kibonezo ekyamaanyi ne ate information agende etambula iraga anti ate aji ayinza obutaba na musango aji ati agadde musetinga aji ati atagitinze byabugagga atagitinze byabugaga kati ekyebuzibwa izihu kiribwa ekituufu aja ti ye mutuufu kubanga aja ti yakoze siagame ti omwami ono yakoze ki yakutte muwala we w'emyaka 14 era aja ti kiraga nti information yabadde etambula yabadde ayagala omwami nakole ki akiba kisoboka atekebwe Kalaaba kwetegeza information etambula wabula jukira mugwanga Uganda Kalaaba tekakyakula tewala abasinga bisusi nga basiba oluso babasiba mayisa babasiba mpaka kufa bulamu bwabwe bonna bonna Kalaaba tekakyakula eri abadde basaba nti oboolyawo Kalaaba kakole ki kakomezibwewo nejjukira Kalaaba kaggibwawo abagamba nti kaba kalabika bubi kati awo ekyebuuzibwa kati ekyebuzibwa bigenda kuba bikomekerayo bya ajati ajono akusani ajati polisi era nsito kubanga enonyeza ku ajati ne kubanga abaana bagamba ati ajati nti yakoze kinti ye yakasomwana okwogera ekintu ekyo kati ekyebu ne polisi etabuddwa n'ensonga z'abaana babiri polisi etabuddwa kubanga yakuti ajingero zasobeza ku mwana kyo hata abaana bagamba ati mama yatukase mama ati alina planisi zakola ki zaddukanya kati kiriwe kituufu jukira obulaba bukyali mu manga agasinga nadira gaba walabo naye oluso kwa kuteekako oyita mitendera ne Uganda tekyakozesa Kalaaba tekyakozesa Kalaaba mpozi ko nga kooti enaakakomya wabukomya mpozi ko kooti ng'enaakazabuza oluvannyuma naye nga kabadde kakola ki kabadde tekakola mu ggwanga Uganda era abantu bangi bavaayo nga basaba kkooti nti ekomyewo Kalaaba ku bantu nga bano nti abasobya ku baana abantu abatta abantu abasaddaaka abaana abo abatemu abasaddaaka kwosa n'abakabasanya abaana abatanneetuuka bawanikibwe nga ku Kalaaba kkooti esuubiza okubanga ekitunulamu erabe oba kakomawo oba tekakomawo musajja watu aji mwizerwa babiri nyalyezi bubitya ali eyo alajanira ajati amugamba ajati jangu tuogere abasajja bamutadde mu komera nga likyafu bulala balimu abantu 50 ali yalajana police etandise okubanga enoonyereza ne kumuwala eyawadde interview ng'agamba nti taata we baasitinze mu settingi nti maama we yapanga ebyo byonna byonna tekituufu omusajja basitize mu settinze oba just omwana ayagala kubanga kola ki ayagala kubanga munnange ayambako taata we okubanga awo ne kkomera polisi egamba tegenda okuterawo aji mangu ago egenda twala akabanga nga aji ali mu kkomera tegenda mukkiriza kwoza nga ava bweru newankubadde abaana be bawalabe baadde batesesa ne kkooti nga baagala taata we bafune ebbeyiru abeere ng'awooza ava bweru wabula polisi yabiganye ne kkooti kkooti egamba nedda ekyo tekijja kusoboka kkooti yakibalamye ekyo era akikoze ki yakisimbidde kuli yakibulookinze kati ekyebuuzibwa aji omwana yamukwata akaana yakakwata oba nedda kkooti egamba nti ensonga zano zigatwala ebbanga kubanga yabadde emanyi nti oboolyawo obujulizi bwe yafunye bukola ki bumala naye kirabika obujulizi bwe yafunye tebumala kigenda twala ebbanga eri ebbanga lye bagenda okubanga bamala nga bakinoonyerezaako aji agenda kubeera munda aji ono mu Uganda engeri gyewatakyaliwo Kalaaba omusango guba gumusinze bagenda kumusiba mayisa myaka gyonna
mukomera tagenda kuva mukomera. Baba agenda kumusiba myaka gyonna mpaka kufa. Bwe kinazuka nga omusango gumusinze, engeri gyemuta kyalimu Kalaaba, naye nga maa agasinga gakyalina obulabba. Jjukira mbagambe nti kkooti ye Uganda nayo eri mu nteekateekera be oba esobola okuba nga ekakomyewo, kubanga Kalaaba oluusi ekavaawo abakozi b'emisango bagikola bagitya, abo abatta abantu, abatematema bannaabwe, abatemula bannaabwe, abakapasanya abaana, abata batanneetuka. Emisango bagikola bagitya? Tuba amanga g'abawalabu emisango bagikola naye si nnyo, kali amateeka gaabwe makakkali. Naye bisesongoosi omukendeeza ku mateeka gammwe ne mugenda nga muganafuya, oluusi n'abazzi b'emisango bakola ki? Bagamba nti he, basambira nnyuma nga jjanzi. Baabagamba he, kale n'obubonerezo batuwa butono. Kati oli okutta omuntu kiba kyanku nnyo gy'ali. Ne wamanya nti no naye bwata bagenda kumutta, manyi bagamba omubbi tayagala bamubbe. Kati omutemu aba tayagala mumukola ki? Kumutta. Kati bwe bataddewo Kalaaba lyalisa omuntu amutya atya, amutta atya? Gamba bwe naamutta ne bankwatako nange ngenda ku Kalaaba. Tovula kkooti yagala kukola ki? Yagala kuba ng'ekomyawo Kalaaba mu ggwanga Uganda. Tuyinzi tulabe bannamateeka abaana bakitunuddemu ku nsonga zino ezirikuba nga bakomyawo Kalaaba, naye nga musajja mukulu Hajji abamba bali bamusalidde nti kkooti emuwanike ku Kalaaba ku kikolwa kye yakoze. Musajja teyabadde mu kkomera ng'alaajana, ng'amanyi ssaawa yenna agenda kuba awanikibwa ku ntandaalo. Ate erabidde nti Kalaaba bakola ki? Bakawomozaamu ku yalaajanidde ajatiwe, agenda akola ekyamutaase ne munaa Kalaaba. Tekakyakola mu ggwanga Uganda, bagenda kakomyawo bukomyawo. Naye nga mbagambye nti kkooti ekyagenda masino okuba nga enoonyereza erabe Hajji bimwogerwako bituufu oba nedda. Kubanga ate information etambula ate kakati eringanga ate erumiriza Ajati. Nti Ajati ate gwe buyinza okusinga. Kibategeka nti ne Ajati yandikola ki? Bandi mukaba inaatwalibwa mu ki? Mu kkomera. Yes. Naye alikabibwa ne babeerayo babiri. Kkooti nga bw'enoonyereza erabe. Kubanga information etambula ate kati neyekola ki? Ne Ajati emuzingiramu, emutwaliramu. Bwatyo musajja watu muzeerwa bye yawonya Kalaaba. Byakabadde kakyakola, yandibadde yawanikiddwa dda. Yalibadde yawanikiddwa dda. Kati ng'obulaba bw'edda myaka egidda bannange. Obulaba bwabeerangawo ng'era bwoza omusango kimanye bagenda kukunyiga. Obulaba bwalingawo by'emyaka gidda. Ngira baba wanika ku Kalaaba. Ne kati bitugenda kwa ki? Tubigenda bichukamu. Ninga bagala kubandoza nga bakakomyawo. Fa Ali TV subscribe bonyigene kati like ngo commentinge. Bye bulunji. Mwera.